Obakama ngo busembayo njagalo kuweleza bayimbi banaffe mwena je muri. Sawa zino tuli mukuzika sweet peps. Atanga mujibi. Bamu sebusi. Juzi twali tuzika zingi waini. Bamu tausi. Mwe bayimbi mwe abali mu Uganda. Temwe fula temula bachigena maso. Kwa imbi katona tiatua vino vitone kunyumirwa kunyumirwa na kunyoma ika kutamira waliwe soga lachi atuwa kwa antuwa malala okuba mundani kwa newe tuwa vena nga kumigole jama kawaka nga wama o echita telende nga wabogira na wadongo awadongo ne batamiru hiva za wasajari ya wadamiru hiva na ya musajona tuisa mubi ne baisa wabu waka Ndikumulembe kwa mingi, abasajja angaba Byron Kawadwa, abasajja angaba Christopher Sebaduka, abasajja angaba Phile Rutaya. Bachi janizibwa, abamu ni baba wangangu kani baba mu Uganda, kubanga bae mili ya kumazima. Kwa ina wa imbi wa mirundi ebiri. Bwana wana wa ina vitone, ebi imba. Nesa wazino tujukira ba Phile Rutaya, ba Sebaduka, abalateluwa jukira kubanga bamba imiri ya kumazima, neba imiri ya kweza nsonge ziyamba mantu abalala, abalala, neba gala kwe kusaboka. As an artist, you have the chance to live forever or to live only during your lifetime. Oino mukisa, gogu jukirwa, ngo mtu wa imiri ya kwebe bitufu, owa ngoyo ya tundu ngoyo ube. Olunaku wa lero, nze ndi muyimbi. Omu kwa imi ya basi nzo kumanyikiba mkwanga. Na ye, sikiri ziwa kola mulimu kwange. Ni wankwanda mateka kampa, etebo kola mulimu kwange. Siso wola. Chanakuti, omonge suwa polisa, abaye bulu ingi nyonga nyumye mbito jidye. Nadia na ayogere vintwe vyokwe usa, umaso ka TV ye kwanga. Na limba, umaso ka TV ye kwanga. Na gamba tebali na bakusirikale bamala kukoma bibulu byape. Niwakwale twate sabe kituli. Ekela no sanga na yeye abasirikale abakubisa mwe nirundi kituli kwabo bitutaga. Echo ngachinga chitamala no mukulembeze we kwanga na abayo. Kwe which understanding ate miaka jimu ubi da kaweruso. Wakuya mubia mayogera tuwa tuchi understanding na ye mwe baganda bangi mchari babubu kama to ngafe tuchari kusuku no kumale banga dene nyo so njaka la mubele shua njiche musika muino chukungula amazi maga katona wano kunsi wano wano kunsi wano simu gulu so mebayimbi banaffe abali eyo ensi ebatunulidde nga mubunidde nga mubunidde olwe wakati mu mbeera ba artisti banammwe gye bayitamu olwaleero nga musirise ekitegeera naye njagala okubagamba nti oluvannyuma lwa byonna katuli mu kuziika sipetisi Leta tuge na mwela bila. Na ina mwe, njaka la mwju kireti, mwe ino mwe ni mwasebo ni banyabu. Mwe ino mwuna njizi kwa. Mwe nga mwe, okoze sa talante zo, okoge na mazima. Kwanga talante zo, mwe muna zikoze subia mbaka baba nyingiri zi kwa wana mwe. Kwanja kuwa we sawa, yoku jisa suna. Kwanja okende vikambo vitono, kumuganda wa fondo. Nitume imbira wimbi zi wimba. Nenga mkade wafe Ya mdeo bagame jikulo kwe mkisa koka Okogele vye vituli kumutima No kogele vyo suidi pepsi vye andi aga dogo gira Suidi pepsi mamu sebusi Ok Ela chivela chavu Chavu ya zamani Echo nekuta chogera Ok Njaka avu yoma apewa nongamanyi Echa bilite kwa suidi pepsi okufa Kwa ngonu kanyo wabiyo na Fena tuli wakati mkufa Nenja kalopa subiza
kiamazima ga katonda muguru buli chikolobero echikoleba ku bantu techigenda genda ngate chibonerezedwa obadi obadi yakalo kwa guru matunzo kusansira kwange eri family ya Sweet Peps bazadde bafe bonange pe wetu wetubira munsi pe bazaka tonda Sweet Peps wachiri yasobodde okukiikirira kyakkiririzaamu waliyo bazita bangi bemuwagidde naye nga tasobola yadde okukiikirira ekyo mmwe abamuwagidde ekimulu ekibaluma so njagala okuwa muganda waffe Sweet Peps ekitiibwa Sweet Peps womola mirembe kufala bwakuse naye tekusobola kutumalawo era namwe abali wano namwe abali wano okujukira Sweet Peps temusa mukono mugende masonga mulwanyira eggwanga lyammwe tekikwetagisa kubeera politishani okumanya nti batufuga bubi tekikwetagisa kubeera politishani okumanya nti batufula badunzi yaffe tekikwetagisa kubeera politishani okumanya nti okutumubunya abantu kikyamu sawa zino abaana be bakelere bali mukwerwanako sawa zino abakozi be baseka bali mukwerwanako abaana bammwe mubamanyi abamu beeyiiza mu kibuga kubanga emirimu gyabula naye ne bagenda ne bayola emitwalo n'emitwalo gy'amasimu ne bagitwala nekoko okunyigirizibwa mwagala tusigale nga tusirise so wakati mukubafunga abasebe ne bannyabo mutwale obuvunaanyizibwa mukebere enkalala z'abalonzi mufune endagamuntu tetuli bamenyi b'amateeka tukkirize nnyo okukuuma amateeka tobalaba museveni atukya kuba ye mumenyi w'amateeka okutuusa bukulembeze bwaffe tetugenda kukolanga museveni bwe yakola kubaye yagenda mu nsiko ne batta abannayuganda half a million emitwalo 25 tetwagala kutta muntu yenna wadde bo batutta tetwagala kutuuka ku level yo kozi nga basusseewo so basebene bannyabo musigale nga muli bantu balamu musigale nga mwagala ensi yammwe musigale nga mukuuma amateeka musigale nga temuli batiitiizi musigale nga mwebeereramu musigale nga mwewandiisa lazima nga byonna biwedde mu 2021 tugenda kwambala engoye so era muganda wange Sweet Peps kula baganda baffe bonna bwe batumukunyiza bwe bajja mulamu b'ensi eno ne kulamwe baganda baffe mwenna abali wano njagala okumaliriza kula muganda wange Sweet Peps nga muwa ekitiibwa nga ŋŋamba nti Tuyambale, tuyambale, tuyambale.